Omuchala Juliana kanyomozi akandudde kuddoboozi nze munneesonyiwe era n'okumanyiira temumanyiira bonna babigambye baba no bakuleetedde omuchala Gabriela ntate mwabiri ensonga zino sizireseyo ate bo bano abamuunya Alex Mukulu we yagamba nabo bayina ensonga zaabwe sizireseyo ebera Clarity Source 256 mbera Fatuma Sulaiman okutuusako ebirungi byonna ebiri ku ba celebrities bo mukwano oba yatonna aba subscribing please subscribe niga notification bell ekyaba celebubo kinkwase gwe okole kimu kyakusirika. Tugenda tandikira woko saidi y'omuchala Juliana kanyomozi. Munnange jjukira omuchala no was invited okubeera nga y'omu kwabo abagenda okubeera nga bayimba kwali ku kivulu kya jazz safari event ekigenda okubeerawo nga 7 May. Munnange omukulu Shaka ye yamuyita era n'amugamba ogenda yimba obuyimba bunaku butaano bokka era abantu bagenda bera 2 byokka. Wabula omuchala yali atuddawo ne management y'abagenda olaba nga omukulu avudde yagambye concert eno omujje Juliana kanyomozi gy'alina agamba gwe mujoga. Nze Juliana kanyomozi bankozesa ebyekisino n'amugamba bana zijjeyo n'ebipande bijjeyo ffe tugenda kuyimba. Juliana kanyomozi n'aganya ddala oyimba n'agamba nze temusobola kunsiriwaza we mutyo mwangamba ekivulu kya ekiki omukolo gw'abantu babiri right now mpulira mbu kivulu kiramba therefore I'm not going to sing. Mukwano jjukira obudde buweddeyo May ye tukoze ki tumuyingidde omukulu Shaka yasazeewo n'agamba omuchala Juliana kanyomozi wabeera tagenda kuyimba ffe katufune abagenda omukola ki omuddira mu bigere era bwe njogera mu kaseera kano kennyini omuchala Gabriela ntate tagenda bulayo ku kivulu kino obwomu n'omuchala Irene Ntale n'abayimbi abalala bangi bagenda berayo nga walinga mu 7 May wali okusobola okukola ki okutambuza ekivulu ekyo. Yes ebyo biri ku side eyo ate yo nga lala tuvuddeyo nga tugezeko ku side ey'omukulu Bruno munnange ebiriwo kati si birungi. Mukwano abalenzi bano eno Alex Mukulu yagenda n'abagamba muunya abantu bangi ne bavayo ne bagamba Alex Mukulu teyandikikoze kuba naye yaliko ki omuvubuka wabula Bruno yavayo n'agamba abaana bano bemugambye nze let me give them a hand kambayambeko okusobola okukola ki okutambuza ebitone byabwe munnange nga bakola luyimba nga bafulumya luyimba. Bruno ng'agamba agenda bayambako kati mu kaseera kano abalenzi bano bagambye ffe tuli mu mbeera mbi era mukwano nga olaba ebifaananyi ebyo we biri bo bagamba bali mu mbeera mbi nnyo esigirayo ddala mbu Bruno yabba ssente zaabwe abantu ne bagamba omuntu yavayo n'agamba agenda bayamba ate ayinza atya okubeera nga yabba ssente zammwe ko bo yemwe temulaba mbeera mwe tuli mazima ddala singa ssente zaali zaatuweebwa singa tuli mu mbeera weeti naye munnange tugenda kunoonyako omukulu Bruno era najja kubeera nga atubulya obwo nabeera tubulidde mukwano ne saidi enja kugikutuusako n'agamba ffe tetwogera byanjwanjwa tukuwa clarity nga bweri mbuli mbeera buli saidi netugiwuliriza eyo nayo tugenda kuvaayo munnange eno ku NTV tuli maziga meerere ku saidi eno yaffe maziga gatuyita mu lwaki omukulu abadde omukenkufu ennyo mu kintu ky'okusoma amawulire g'Oluganda Frank walusimbi oluvannyuma lw'emyaka 15 naye agambye tawero kanjisuulewo era mukwano olunaku olw'eggulo lwe lwabadde lusembayo okubeera nga akola ki akolera wali ku NTV. Mukwano abantu ba NTV akawungeezi awamu ne NTV family bakuŋŋaanye bamukole ki bamusiibule mu bulungi abantu b'enjawulo bayogedde ebintu eby'enjawulo bye bamumanyiko mulina omukyala Farida Nakazibwe eyagambye this man indeed wekituuka ku kintu ky'okubeera nga publishing amawulire bambi abadde akikola na mutima. Abantu bangi ab'enjawulo mukwano abalaze okunyolwa kwabwe ku nsonga eno era bangi balumiddwa ne bagamba nti omukulu ono y'omu ku bantu be babadde bayinamu essuubi epitirivu naye wabula yasazeewo okutwala ate olugendo olwa saidi endala kyetutayinaako obuzibu because mukwano ffe bannamawulire tubagaliza birungi were na buli muntu if you're going to become better yesanyu lyaffe era omukulu Frank walusimbi yonna mukwano gyasazeewo okugenda so we are behind him kubanga tetubadde tetumwagalira mawulire mwekka wabula we want him when he's becoming better. Ngenda kulekera videos neno olabe engeri gye basobodde ate mukwano okumusiibulamu ng'ava ku NTV awamu ne media yonna eya Dembe FM n'endala zonna. See you then. Ddala mu 2016 ndi musanyufu first of all nti ogenda okuweereza mu capacity endala naye ate nina ennaku okuba nti Frank waffe Fura na mukazi akolya Fura agenda kutulekawo. Yes, we wish you all the best and on behalf of the entire team NTV Akawungezi, on behalf of NTV, Spark TV, NMG and every department of NMG tukwagalisa birungi berere. We pray for you and tuliwo kugamba nti tukwebaza byonna omukwano okwagala dedication byonna byotadde mu kuweerezaako Mukama yabasinga okusasula. Thank you so much. Congratulations on your new journey.
senamakaka ebiseera tebibadde byangu okukyusa news business wano ffe bwe twafuukira erinnya ng'abantu batwegomba nga tukyusiza akatale k'amawulire twali tetufuna na sente nyingi sente ze baali batuwa teri kati ayinza zikkiriza personally I think I was getting emitwalo gyali nkaaga who now takes 600,000 netukola ebbanga ddene mulimu n'ennaku lwe tutasobolanga okugula kyamisana. So it has not been a journey of privilege but hard work. Ebirala station newe batekusasudde nnyo but you look forward omanya kiki njagala emyaka bwe ginaayitawo bwegiti njagala kufuuka kibwekityo ng'ebyesente tubikuba amabega naye ebintu bikyuka otuuka n'okula nga kyoli ofuna ebbanga eri tokyayinza kuba ngaokibeerako and life has to change a bit. So kato webalesebo guidance webali okutukubiriza okukola era tiimu esigaddewo omanya ejja kusobola okukola wadde siriiwo my absence I know you don't handle it very well. That looks like the young Frank, eh? Whatever you are looking, this is 2 years ago. It's 2 years ago. Simanyi gye yakijje naye nkijjukira ekifaananyi kino kya myaka ebiri. Katonda yanzanyuse bwe nyanze.